Na leero nsanyuse byansusse okukulaba mu kitundu ky'olwaleero era mu ssuula eno ntandika obulamu bwa secondary mu katabo Ssinga obadde ggwe. Ekitundu ekyayita twakifundikira munnaffe atutegeezezza ng'abayizi banne bwe baali batandise okwagalana wadde baali baagaanibwa obuteetantala wabula nga ye lake akyekuumye kirutamanyi wa kukikola mpaka ddi. Katweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ntandika obulamu bwa secondary. Engeri gye nnali nfunye emikwano egiwera omwali n'egy'obuwala balenzi bannange oluusi bandowoolezanga okubaayo ne gwe ndowoozaako obw'enjawulo naye kino tekyali kituufu. Si lwakuba mu bonna temwali mwansanyusa wabula bwe nalowooza bwe nnyinza okutunula mu maaso ga mmange nga ngobeddwa ku ssomero era ng'ensonga envunaanwa yakwetaba mu bikola bino ne ntya nnyo anti ye yali taakome ku kyakumpisaako wambuya wabula ndowooza nga yali ayinza n'okunzaalukuka si ku birungi bye yali ansuubiramu. Ne mu bawala mikwano gyange mulimu abaapimaapimanga ebikolwa byange ne balowooza nti osanga mbikolera bo bokka n'ekigendererwa ky'okwagala okutengula emitima gyabwe era ng'abamu banninze kwatula mbutongole banvumemu tumale tupepeye naye baakanya kulaba budde nga bwetooloola wabula nga nze munno nkonye bukopa butabaawo kyenjatula. Mpozi mu lusomo olwokusatu olw'ekibiina kino kyennyini waliwo omuwala Nalubega eyali ayagala okundya ebirowoozo. Ekituufu yali muwala mulungi ate nga n'obugezi mugezi. Empewo z'omukwano oluusi zaagiranga ne zinsuukunda mbeeko kyenjatula naye nga bwe nzijukira ekibonerezo omuliro nga ngukkakkanya wabula ate bwe nagiranga ne ndowooza nti ukya bayizi bannange batandika kwagalana ate nga kino tekyali mu kibiina kyaffe mwokka wabula nga tewali n'omu yali agobeddwa wadde okuvunaanibwa wamma ne ŋŋambira ddala nti lino etteeka lyali lya bwereere ng'ow'ebitega asalako era ddala nga liri kiguumaaza ng'ow'ettu lwatemya. Wano wennyini we natandikira okusonda n'okukuba enfuufu ku bigambo byange mpola era nga nninza okutomera omwana w'omukazi muwaani bwansuza ku mpagi ng'omutwalo. Lumu nalaba tuli ffekka ne Nalubega eyo gye twali tuddiramu mu bye twasoma ne nneegerera olugero lwalinda kiggweyo bwe ntyo ne nneekaza Nalubega ne mmutegeeza nga bwe yali ansuza njagala dde olw'omutima ogwambeeranga mu bbanga. Mukazi wattu yeesekerera era teyannyega kirala n'akwata ekitabo kye n'anviira. Nasigala neewuunaganya nga neebuuza oba nali mpapye. Ekituufu yandeka sitegedde kye yali andowoolezza wabula nga byenteebereza ebimu tebiri ku ludda lwange. Mpozi ekyampa ku ssuubi ye ndowooza y'okuba nga kiri mu butonde omuwala obutakkirizaawo kale wadde era nali nkimanyi nti asoose okugaana era asobola okufundikira n'ekyo. Ng'ebirowoozo bikyankulungutana ng'omuyiggo babikidde enkeera mba nnina we ntudde nga mukwano gwe wuuno zimuleese. Yajja kumu n'akabaluwa bw'atyo n'akankanga teyalwa ne yejjawo. Nange akabaluwa saakalwisa oluvannyuma lw'okubaako ne bye nzijukira ebyali byekuusa ku kino era nakabikkulirawo mu ngeri ye yali alumiddwa ku musota. Akabaluwa kano kaali mu mukono gwa Nalubega gwennyini gwe nali mmanyi obulungi era kaali kasoma kati. Mutuufu laki nkwewuunyiza nnyo olw'ebigambo by'oŋŋambye wadde nabisuubira okuŋŋambwa naye ebbanga lyonna mbadde sirowooza nti bisobola okuva mu ggwe. Nze bulijjo ndowooza nti oli omu ku abo abalenzi abatono abamanyi nti ekibaleeta ku ssomero kusoma so si kuganzagana.
wabula leero lwentegedde nti naawe oli katula k'ebisebuka ddala kimwa kya mugole ekijja n'essiirye ne kimalawo muwumbo. Nze sirina lukusa lukugaana kunjagala era bw'oba onjagala genda mu maaso nsiima taata. Wabula tokemebwa olunaku n'olumu n'olowooza nti luyinza okukya ne njatula nti nkwagala. Era lwe ndikikugamba manya nti sitaani yaliba nkemye era ndiba sikitegeeza. Kuba enkeera wa lwe nkikugambye bwe ndidda mu ntekeera zange lwe nja okukyegaana. Nze najja wano kusoma munnange nkusaba onviireko ddala era onneesonyiwe nga malaaya bwe yeesonyiwa ak'omunda. Ekituufu obubaka buno tebwampisa bulungi wadde era nabusoma bumbalagala mu mmeeme. Wabula nga bwe bagamba nti mbadde nsaaga nga gw'osaba amaze okukumma, nange nasalawo akakodyo ke kamu ke mba nkozesa okukomyawo obwesigwa bwa Nalubega bwe yalina mu nze obwali bulabika nga mbufiiriddwa. Nate neekaza ne mmusisinkana ne mmugamba nga bwe nali nsaaza obusaazi kuba mbu nze n'okuganza twali tetuli makambugu mbo nga n'okumanya simanyi biki bikolebwa abali mu mukwano. Era nga neewuunya nti ate ye ensonga ez'olusaazi yali azitwalidde ddala. Wabula ekuba omunaku tekya kuba bwe namala okumugamba bino naŋŋamba mbu yali amanyi nkakasa era nga mbu ye yali asaaga mu bye yali ampandiikidde era nti yali alinze nnyongere munnyonnyola ebiwerako alyoke ategeere bwe nnywerera ku kigambo kyange olwakkirize. Wabula mu kaseera kano mu bye nali mugambye byali tebimusanyudde mpozi okumuleka nga yeebuuza kye yalya buli omu okuzannyiranga ku ye. Ekituufu najula okwetema engalike nate wabula ne ndaba nga nali ŋŋenda kweswaza bweswaza bwe ntyo ne nsalawo ekyali ekirimbu nkifuula amazima si lwa mukwano. Oluvannyuma lwa bino neeraba nga nali njagala kufuuka muli wankwe anti bye nali nasuubiza Jovian nga bw'alimbula bazinga nali njagala kubisuula muguluka. Nasalawo nnemere ku kusoma ebitabo byange anti bye nali njagala okuyingiramu byali byakummalira biseera n'obudde obusoma bumbule. Ekituufu abaana abaali abagezi bwe baatandika okwagalana bagenda bagwa mpola mpaka amagezi bigaatuuka ne gabeesambira ddala nga mpaawo kiba kyayinza. Anti ng'obudde abamu bwe babeera mu kibiina nga basoma bo babeera mabega wa bizimbe okwetunuulira nga abasumagira wakati mu kumwenyeza mbukaba. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero era essuula yaffe ey'e11 ntandika obulamu bwa secondary ebadde empanvu obwenkanidde awo. Bwe tutyo ne tuba nga tugifundikidde mpaka lwe tunaakomawo olundi n'ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula era endala ey'e12 okalya ddaka ddadda. Mubeere bulungi, tusisinkane omulundi ogunaddako. Mweraba.